It's Chris with the travel guy. Hey. Walele, oh walele. Somebody call 911. Panado, Sitamo. Tayewa Michael Links, Paula Chirabo, Moa William, Sitamo. Hey! Panado, Sitamo. Mwebale kuyingira mu kibiina Newton Buteraba House of Wealth. Newton Buteraba House of Wealth. Ogwomulere gwowulira njagala muyita abantu tusome tugenda kusoma ku cash flow. Cash flow, cash flow, cash flow. Abazungu balina wano oluyimba lwe bayimba lwe bayita cash flow. Kangukubireko oluwulire. Njagala oyita abantu bajje tusome cash flow. Njagala oyita abantu bajje tugenda kusoma ku cash flow. Serunkuma Geoffrey nsanyuse nnyo kulaba. Caroline Naluze nsanyuse nnyo kulaba. Waswa Kizito. Olinaziwa Paula Chirabo. Asuman Daisy. Asuman Tigis. Muwau William. Tayewa Michael Links. Waswa Kizito. Mark Munantebe. Nanserefo Sudan. How is Saudi Arabia? Nangwe Edward Rogers Nwagaba. Bane mwena mwebale kuyingirawo mu kibiina. Owulira abasajja bali mu kuyimba ku cash. Hey. Muyita abantu bajje tusome. Tugenda kusoma ku cash flow. Newton Buteraba House of Wealth. Oluyimba olubaluyita cash flow lwayimbibwa Rick Ross, T-Pain, ne Ace Hood. Oh, hey. Ani goyise. I tell you one thing I don't know about mine. I'll be banging on the front door with a 9. I'ma come see ya. Muyita abantu bajje tusome. Tugenda kusoma ku cash flow. Cash flow. Well, I need it on time. Cash flow. Cash flow. I need it on time. I'm working bankroll. My money. I win. Cash flow. I need it on time. I'm talking bankroll. My money. Mubayite bajje tusome mu dakiika ntono. Tugenda batutandika mu dakiika ndowozanga mu dakiika nga 2. Mu dakiika nga 2 tugenda kuba tutandika okusoma. Tugenda tandika okusoma cash flow. Newton Buteraba House of Wealth, plot 23, Ekanjocha. Oh, hey, woo, I tell you one thing I don't know about mine. I'll be banging on the front door with a 9. I'ma come see ya. Hafisozi, my dear Hafisozi, ngansanyiza okulaba. Nakugamba buli lw'osharinga video eno ofuuka ambassador. Safura Adams Adila. Webale kusima mukwano. Magdalene Ziwa, ngansanyiza okulaba. Kazinda Emma, ambassador. Buli lw'oshari Clinton Victor obulamu bugamba ki? Hafisozi, Martha Sally. So ngenda soka kwebaza Mukama olw'obulamu bweffenna bwe tuyina. Ngalaba enzikiza wano.
alinga alaba enzikiza. Njagala okwebaza Mukama olw'obulamu bwe tulina. Njagala okwebaza Mukama olwa ab'enganda zaffe nga bakyali balamu. Njagala okwebaza Mukama olw'amagezi. Njagala okwebaza Mukama olw'okubeera nti nno musobola okufiisaayo akadde ne mujja tusome. Njagala okwebaza Mukama olw'obulamu. Njagala okwebaza Mukama olw'amagezi, olw'okubikkulirwa. Njagala okwebaza Mukama olw'abantu mwenna nga mwagala okutandikawo businesses ne muguma ne mugamba kamuzitandike. Mukama tulina okumwebaza olw'ebyo byonna. Mukama nabagamba nze bwe mba nsaba sikyasobola kumusaba nti Mukama mpaayo ssente kubanga ssente yazituwa. In fact yatuwa na ssente, yatuwa bintu ebisinga ssente value. Sinza ebirala byonna yatuwa omukatusiza bwereere. Kati Mukama gwe omusaba ki? Mukama waliwo abamugamba Mukama nkusaba omukyala. Abakyala nga yabatuwadda, abaami nga yabatuwadda. Saba busabi nti gw'onoosinkana gw'aba yakuwa mubeere nga musobola okukwatagana. Newton Buteraba House of Wealth leero tugenda kusoma kye bayita cash flow. Ekigenda ekireetesezza cash flow olunaku olwaleero lwakubanga bizinesi zaffe tezikyasobola kubeerawo lwa cash flow. So ngenda defininga cash flow. Bwe mmala okudefininga cash flow, ngenda babuulira ekintu kye bayita cash flow statement. Bwe mmala obabuulira cash flow statement, ngenda babuulira lwaki tugyetaaga nga ffe abakola business. Bwe mmala obabuulira lwaki tugyetaaga ffe nga abakola business, ngezeeko okukolayo ka illustration. Ka illustration y'engeri gye tuyinza okulaba kuba kati tulina olubaawo lw'olaba nalwo luli set. Bwe tumalaawo tujja kuba light eno ebuzeemu. Light eyo ebadde embuzeemu kyova olaba nti nkyusiza. So bwe tunaamalaawo tugenda kuba okay. Ekyo kiyinza okukola okusingako wali bwe mbadde. Yes, bwe tunaamalaawo okubalaga, njagala obalaga how to improve the cash flow. How to improve the cash flow. Kwa bwe tunaagiimprovinga ffenna kijja kuba kituyamba. Kasita tunaageza ne tuimprovinga cash flow yaffe kijja kuba kitukolera amakulu. Kijja kitukolera amakulu. Ndowooza awo tuteredde. So cash flow kye ki? Owuliramu cash n'owuliramu ne flow. Cash ze zandibadde nga bw'olaba currency. Empapula ziriwo. Empapula zino weeziri. Cash. Kati flow y'entambula. Zino 50,000 walina okubaawo eyazindeetedde. Ekyo mu luzungu tukiyita inflow. Yazireese. Okitegeera? Inflow yazireese. Kyokka ate nange zino ssente tezingasa paka nga nina kye nzikozeemu. Kitegeeza nnyinza okubaako kye ntumyayo nga kya 5 outflow. Okitegedde difference eyo girabye? Obwangu obuli awo bulabye? Katuwandiike wano ku lubaawo tulabe. Abo bamanyi. Poze no gundi ebeeraga mu bakiyita batya. Kandikwate gundi yange somewhere where you can see. Okay.
our house of wealth ndoza tuba tugiraba bulungi. So bana temugamba nti mbalese ndi mubalaga nti no tuina cash inflow sente eziyingidde zetukutteko tuina ne cash outflow sente ezifulumye tuzikwata ne tusasula omuntu n'azitwala. So cash flow kye tuyita cash flow ze sente cash flow etulaga ze sente eziyingidde ne sente ezifulumye eza business. So chetuyita cash flow ze sente zingi cash flow ze sente ziyingidde ze tuyise inflows ne outflows. Katukomewo kewo omusomesa kyetaaga bannyonnyolanga mu kirabako nti buli lwe tubeera mu business tuyina sente eziyingira bajja ne batusasula kyokka ate tubeera ne sente ezifuluma nga tulina ze tusasula. Ntambudde mu bizinesi nnyingi nnyo wano e Uganda. Nkubulire kyensanga Abanayuganda akola record keeping ennungi n'awandiika sente eziyingidde n'awandiika ne sente ezifulumye. Ye kyayita okubalansinga kwe kubeera nti waliwo difference awo. Kati ye bw'abala nti no yayingiza zino sente n'afulumyako zino sente yabala ezisigaddewo ge magoba. Eyo n'ensobi nnene kankakulage kye Abanayuganda kye batera okukola. Abanayuganda batera okukola bwe bati tewerabira nti House of Wealth fe tufumbye. Abanayuganda bagamba tugamba ayina edduuka tugamba atunda matooke 2 bunches n'atundayo bunch 2 3 n'atundayo bumonde n'atundayo tugambe 5 n'atundayo lumonde n'atundayo tugambe 2.5. Kati Abanayuganda zino records ziba zirina era bagatta bulungi n'abala nti toto 10,015. Kati ezo ze in. Kati Omunayuganda addamu n'awandiika nti no transport n'akozesa transport 15,000, airtime n'akozesa airtime 12,000, lunch n'akozesa lunch tugesinjinga 4,000. Omunayuganda wano agattawo n'afuna kasanvu 10,000. Kati eyo
ye out. Naye Abannayuganda b'ensanze abasinga obungi bakwata 10 ne batoolako ogumu 100. Ne bagamba nti eno ye profit. Ekyo kifu. Awo obeera tosomedde ku House of Wealth. Kansuubire nti tuli wamu. Bane kansuubire nti tuli wamu. Kansuubire nti tuli wamu. Njagala babuuza, ani abadde akitwala nti ago ge gabeera amagoba? Njagala mumpe ku answer, njagala balaba oba muli mu kibiina kuba tuli mu kuyiga. Ani abadde atera okukitwala nti abanenze bwe mbadde nkola bizinesi amazima go gali nti ekyo naye bwentyo bwe mbadde ntera okukibala. Njaga kulaba ku answer, saagala kusomesa kibiina ng'ekibiina kyebase. Njagala kulaba abantu abadde bagamba nti wabula naye bwe mbadde nzirukanya bizinesi yange mbadde bulijjo ndaba nti bwe nkwata zino ze ziba ziyingidde nenzija ne ntoolako zino, gano ge gatera okuba amagoba. Junior agamba almost all of us. Tribe Kasumba agamba who does that nawe? Bantu bakikola. Lawrence yakayingira. Mushabe Ivo Sira. Abantu abasinga batera okugatwalanga amagoba, naye njagala otunuulire nti tuyina in ezo ze sente eziyingidde, tuyina ne out ze sente ezifulumye. Kati sente ezo bwe zibeera ezisigaddewo, ezo zolaba ezisigaddewo emitwalo 9,400, ezo actually tuziyita positive cash flow. Eyo business erina positive cash flow. Kati kambabuulire nti abantu gali batera katula kuba nti balaze nenteekako profit nengisazaamu, naye Abannayuganda bangi sente ezo ezisigalamu kwatandika okukola ebintu ebya bulijjo ebibye okukulaga nti muli ayinamu ekirowoozo nti mwe mwenna abali mugamba bali nti oba babeera si bayivu. Njagala obabuuza lwaki sente ezo eziba ziringa ezisigadde mu safe, lwaki bwe muzikwata muzikozesaamu bintu nga mmwe? Lwaki zibawo ebirowoozo nti no business, wabula business yange eteredde, zino sente kanzirye? So njagala kubategeeza nti kyetuyita cash flow, ekyo kyetuyita cash flow, ze sente eziyingira ne sente ezifuluma eziri mu kutuyitamu. Katuwawo kye bayita, ngenda batwala ku kye bayita cash flow statement. Bw'omala okufuna incoming cash ne outgoing cash mu accounts, lero tetuli mu kusoma accounts, naye njabalaga nti mugenda kubeera bakannyo kati mu kuimprovinga engeri gye mu keepingamu records. Tugenda yiga cash flow statement eno, muyige engeri gye mu improvingamu records. Kati kambawe definition yayo, muyige engeri gye mu improvingamu records zammwe.
cash flow statement is a document. Cash flow statement is a document showing incomings and outgoings of cash, representing operating activities, investing activities, and financing activities. Kati njagala ngenda kakulaga wali. Cash flow statement. Number one, it's a document. Number two, represents. It's a document. It's a document showing kati tujja kwebuuza showing what? Tugamba shows incoming and outgoing. Network yagala kukola katya naye amaanyi gaagala kulwana ne tukomyewo ku mpewo. Charles Bika Manyira agambye omulogo ayiseewo. Simanyi oba mbadde nkinyonnyola bannaye nga mumpulira. Mbadde gamba cash flow statement, njagala onootinge wali. Cash flow statement document eraga, kwegamba kiba kiwandiiko ekiraga. Naye nga kira document showing ekiwandiiko ekiraga ki? Ne nkugamba nti kiraga incomings and outgoings of cash. Kikulaga sente ziyingidde ne sente bwe zifulumye. Ne sente ziyingidde ne sente zifulumye zina kye ziri nazo kwegamba zina kye zikiikiridde, representing. Kwegamba ojja kutambula ove wano kambukuteereko kankyuse ku kalaamu wano. Ojja kutambula ove wano ojje ku B ojje ku C. Oba okalaba bulungi. Dokumenti eyo gye bayita cash flow eraga ki? Kuba tugambye document kipapula ekiraga, naye kiraga ki? Kikulaga incomings and outgoings of cash. Kikulaga incomings, sente ziyingidde, ne outgoings, sente zetutadde. Naye sente zino eziyingidde ne zetutadde ziyina ebintu bye zikiikiridde. Ebintu ebyo bye bino wammanga. Number one, operating activities. Operating activities bw'obeera mu bizinesi nga yakutunda amanda. So osuubula amanda n'otunda amanda. Okitegeera? Bw'oba osuubula amanda n'otunda amanda kitegeeza eyo ye operation ya business. Bwe tutyo bwe tutambuza business yaffe yakutunda amanda. Oba okitegeera? So kati mu cash flow wali mu ekyo ekiwandiiko kibeera kiraga nti eno business yakutunda amanda era bweti bwe yatunza amanda. Okitegeera? Ekyokubiri, sente ezo ziba zifulumye ziba zikiikiridde engeri gye tusiga mu business y'okutunda amanda. Nga bw'onooga nti kaakano ntunda amanda naye ngenda ggulayo kaakagaali katambuza amanda. Ezo ze sente z'osize mu business. Kyokka ate wakati era mu kusiga mu business waliwo oyinza okwagala okwongera omukono mu business n'ogamba ogenda kwewola. Ekyo kye njagala okubalaga kati. So
Musoke mumbulire oba tuli wamu kubanga network yatutawanyizaamu awo abantu ne babula mu kibiina. Njagala mumbulire abaga nti tuli wamu tuli wa. Oli Naziwa secretary waffe akoze omulimu mulungi agambye a cash flow statement is the document showing the incomings and outgoings of cash representing operating activities, investing activities. Anayo omukyalo ono oba tuli muwaaki okutuula mu kibiina kiba kituyamba nnyo. Njagala kubabuuza ani ali naffe sofa kuba njagala kubaako njagala balaga bwefaanana. Njagala kumanya njagala nga sinagenda maaso njagala kumanya wali abuuza ekibuuzo oba tuli ffenna. Tuli ffenna saagala baleka kuba ebintu bino biraba birimu tekinikalite. Tuli ffenna. Tuli ffenna. Okay. Waliwo abuuziza nti what's the difference between cash flow and income? Income sente zibeera zizze kyokka ate yo cash flow eraga sente zitambula, so mu kutambula waliwo ezizze n'ezifuluma. Tuli ffenna kuba kati ngenda wali kukubawo cash flow. Julius Kigoza agamba omanyi otya nti cash flow mbi mu business. Ekyo kyonna kye kyatuleese kye tugenda oyiga olwaleero. Sarah abuuza is it possible to have a one-on-one session? Ekyo kiri so possible. Enamba yaffe kweri 0706582868. Osobola ogikuba n'obookinga wano essaawa emu ya mitwalo 3. So ngenda kubawo cash flow statement. Mbadde saagala genda awo gikubawo. Saagala genda awo kugikubawo nga mubadde temunnaba kutereera. Okay. Kati tugenda kubawo tugenda leeta House of Wealth tugambe nti etemwerayo nti House of Wealth ffe tuli mu kusomesa. Kati tugenda kuleetayo business. Ngenda leetayo business eya njagala gezaako kulaba ndeete business ki gye tuba tugezesaako bank statement, cash flow statement yaayo. Katugende tukozese business yaffe ey'okutunda amanda. So, charcoal selling business, cash flow statement, awe tuli. Senga, choino okumanya nti cash flow statement nayo bagikola over a period of time. Oyinza okwagala okumanya oba business eyo cash flow yayo ekola etya buli luvannyuma n'ogamba oba oluvannyuma lwa wiiki oba oluvannyuma lw'omwezi oba oluvannyuma lw'emyezi 3 oba oluvannyuma lw'emyezi 6 oba oluvannyuma lw'omwaka.
gwe period yonna gy'osazeewo naye kangezeeko kikola nga bwe bakikola mu bizinesi eya bulijjo. Bizinesi zonna zitandikira tugambe mu Jan, katugambe nti eno bizinesi egenda kutambula okuva mu Jan paka mu December. Business ene ya Chako selling twagala kulaba cash flow yayo bwetambula, so tugenda gitambuza okutugijje mu Jan tugitwale mu December. Kati katugambe nti business eno mu January 2010 tugenda bala katubale 2018 actually katugezeko bala cash flow statement ya 2017 tugambe tugenda okuyingira mu January 2018 nga business eno ebanja eyina bakasitoma be yawa amanda omwaka oguwedde ogwa 2017 egenda okuyingira 2018 ng'ebanja obukadde bwayo ebanja miliyoni, tugambe ebanja tejja banja miliyoni kebanje emitwalo 7. bwebanja emitwalo 7 neddamu ne supply nga amanda supply Chako ebanja emitwalo 7 negaba amanda eyo yonna period oba tuli ffenna bannange. Business ene tugenda otandika mu January ebanja emitwalo 7 then mweyo period yonna negenda negaba kwega ne supply nga amanda ejjadde otuddo nekonkola nekuwa ensawo nebeera nga omwaka mulamba egabye amanda tugambe ga miliyoni 14. Omwaka mulamba twagutandise tubanje emitwalo 7. Omwaka gwonna tusupplyinze bakasitoma miliyoni 14. Tugenda okutuuka mu December nga kati tubanja nagambye banja katugambe tubanja mu January mitwalo 7 ne tusupplyinga bakasitoma amanda. Tugenda otuuka mu December nga tubanja bakasitoma abaffe nga tubabanja miliyoni 10. By the way kambabulire bosaayo omusomo bosaayo omwoyo muguno omusomo gwe tuli mu kukola o increasing chances zo eza business yo kansoke ekyo nkigambe ngondaba njagala owulize bosaayo omwoyo kukana akantu ke tuli mu kusoma kano n'okategeera bulungi kengendo okuteerawo muganda wange. Obadde okimanyi nti businesses 95 ku buli 100 tezisukka mwaka gusooka lw'akantu kano kenjagala obbalaga nkajjeyo mu bitabo nkababbireko mbabuulire businesses tezisurvivinga mwaka gusooka. Bwe surviving omwaka ogusooka mu gwokubiri ebonaabona nnyo okitegeera lwa kintu kye bayita cash flow. So njagala otuule mu kibiina togeza bambi ne wenyeenya njagala otuule mu kibiina tusome business yaffe ey'amanda tutandise January nga tubanja emitwalo 7 tebannagasasula ne tukola business okitegeera kwegamba ze sales supply Chako ne zibeera 14 million in sales. tugenza okubala sente nyongeddeka olaba tugenza okubala sente
eziyingidde in sales nga ziri miliyoni 14. Tugenza okuggalawo omwaka December, tugenda okuggalawo, tugenda okutunulira abantu nga tukyababanja miliyoni 14. Omanye ekiba kituuseewo. Ekiba kituuseewo kiba kitegeeza nti we collected twafunayo just obukadde 4,700,000. Njagala obeere mu kibiina weetegereze. Twatandise tubanja $7,000 omwaka gwonna. Tukoze sales za miliyoni 14. Tugenza okumala wali nga tubanja miliyoni 10. Okawulidde ako? Tubanja miliyoni 10. Bwe tuggalawo bizinensi yaffe nga tukyabanja abantu miliyoni 10, kitegeeza ogwo omwaka mulamba kashi gwe twasika mu bantu zaali miliyoni 4,700,000. Kati eri gye bayita profit and loss statement. Profit and loss statement yejja kulaga miliyoni 14 mu sales. Kyokka ate cash flow statement yegenda kulaga miliyoni 4,700,000. Ono ye cash in. Kino kyonna kye tuliko wano. Kino kyonna kye tuliko ze bayita wano tubeera tumaze kwegamba. These are operating activities. Nabagambye. Okay. Cash flow statement ina section 3. Section esooka, section eyokubiri ne section eyokusatu. Section esooka ya operating activities. Era operating activities tugenza okuva mu kulonda nga tulinawo miliyoni 4. Miliyoni 4,700,000. Miliyoni 4,700,000. Kwegamba operating activities ye business engeri gyeri mu kutambula. Okitegeera? Ye business engeri gyeri mu kutambula. Kati ezo operating activities nzimaze. Kati tugenda section zino 3 muzitegedde. Nakugambye nti nno cash flow statement ina section 3, ina operating activities, ina investing activities, ina ne financing activities. Wano tuli mu kutunda manda. Buy and sell charcoal. Bwe tumala okubuyinga and selling charcoal, tuyinza okugenda waliwo sente ze tuyinza ero okuyingiza. Buy and sell charcoal wano tuba tufulumya sente, kyova baziyita operating activities.
investing activities tuyinza ogamba tugigulireyo business yaffe eno tugigulireyo akapiki tugigulireyo akapiki katambuza amanda. So buy motorcycle. Kati bw'ojja n'ogamba nti no tugenda gula motorcycle, njagala nakyo kukireeta wano such that ngenda kireeta wano such that bwe nkijja wano nkitwala eno. So tugenda kukomawo wano tugambe nti tugenda gula motorcycle. Buy motorcycle. Bw'oba ogenda okugula piki, bw'oba ogenda kugula pikipiki, bizinensi eyo osooka ne weebuuza nti piki eno gye ngenda okugula osomberako amanda egenda kumala bbanga ki? Tugambe piki eyo gy'oguze motorcycle egenda kumala emyaka 5. Pikipiki tugambe ogiguze $5,000,000. Kasita ogeza n'ogamba nti nno gwe nga investor nti egenda kumala last 5 years. Bw'ogamba nti negenda kumala emyaka 5, waliwo kye tuyita depreciation. Depreciation kwe kugenda nti buli mwaka bwe tugula piki ng'egenda kumala emyaka 5, kitegeeza buli mwaka tugisuubira okuttayo akakadde kamu. 1 million loss of value. Oba kyenjogerako kitegeera, bwe muba mukola ebintu mu business n'ogaa nti ogenda kubaako ekintu ky'osiga mu business. Kansooke nkomewo wano ebimu gyaba mbigambe nga mpula. Bw'oba oli mu kulwaninga business ng'olina ekintu ky'oyagala okuteeka mu business, kitegeeza ogenda kugisigamu. Bw'oba ogenda kusiga mu business, olina kusooka kwebuuza, bwe ngula pikipiki eno egenda kumala bbanga ki? Pikipiki eyo bw'oba ogiguze $5,000,000 n'ogamba piki eno erina okunkolera emyaka 5, kitegeeza buli mwaka egenda esuula y'akakadde kamu. Emyaka 5 gyandigenza okuggwaako. Kyova olaba babeera babiseringa off. Piki eyo ekyo kyeba ekoze bakiyita depreciation. Era ojja ziraba ne companies z'emmotoka zigenda zisuula value z'emmotoka zimanyi okuwandiika kwegamba bwe bajja ne bagamba nti senga kati tuli mu 2018, senga kampani eyo ey'amanda eyagala okubala obugagga bwayo mu 2019 kwegamba ebintu byerinawo ejja gamba nti mu 2019 pikipiki eno ya $4,000,000 tejja gibalira ku 5 kuba egenda esuula value. Kaakano kyenjagala olabe wano, buy motorcycle $5,000,000. We tunaatuukira okumalayo omwaka 2018 mwe tugulidde piki, bwe tunaatuukira okumalayo omwaka eno piki eno egenda kuba ya $1,000,000 kuba ekoze kati guno omwaka mulamba. Oba okitegeera? So ngenda kukomyawo wano, ngenda kukomyawo profit and loss. Profit and loss statement luli twagisomako naye ngikomyawo leero kuba nina kintu kyejja okulaga mu maaso. Profit and loss statement. Profit and loss statement ejja genda erage depreciation. Profit and loss statement kuba kati eno loss of value mu profit and loss statement tuba tubala loss. So yejja genda etulage nti akakadde kamu ka loss. Kyokka ate cash flow statement
yo cash flow statement ejja tulaga nti awo mufulumiza cash out milioni 5 ozirabye wano zabadde cash in wano yo cash flow statement ejja tulaga nti cash out milioni 5 teweerabira twatandise na kye bayita operating activities twatandise twogera ku manda kati tugenze mu kusiga mu business tuli mu giteekamu akasente tugisigamu tuli mu giteekamu piki tugisizeemu piki ya bukadde 5 naye omwaka guno gunaagenda okuggwako jjukira tuli mu financial ya January to December gunaagenda okuggwako nga piki egende engeri gye twagala ekole emyaka 5 guno omwaka we gunaggwerako ng'esuddeyo akakadde so bweba esuddeyo akakadde kitegeeza nti ku profit and loss bajja kuba batulaga nti eyo 1 million yeya loss okitegeera cash flow ejja kuba etulaga nti zikyali miliyoni 5 kakano omwami ono oba omukyala adiringa mu bizinesi y'amanda kati nagambye nkolera wano nembijjawo nembireetera so tulinayo investing activity buying motorcycle tulinayo cash out ono yabadde in so tulinayo miliyoni 5 zino ziri out zafulumye kitegeeza tujja genda tuzitoolako kati omukyalo ono oba omwami ono abakola mweno bizinesi y'amanda bayinza okusalawo ne bagamba bana njagala mu following nnyo kubanga this is what I would teach at a university kansooke mbaddemu mbategeeze n'obategeeza bino bye ndi mu kusomesa this is what you would learn at the university kyokka ate ng'ovudde ku university biri too applicable tutu nkega bikozesebwa bulijjo era ojja kulaba nti kasita olabanga bikubowa kasita ogeza n'olabanga bikubowa ng'omanya mwana business tojja kuzisobola njagala oteekeyo omwoyo obeere ng'ofollowinga bulungi kati twatandise ne operating activities walabye twatunze amanda ze operate ku business byeri mu kukola twatunze amanda tugenda okumalako omwaka ng'amanda ago abantu tukyababanja miliyoni zaffe 10 okawulidde twatandika January nga tubabanja 7,000 tuguze nga bwe tuba supply nga tugenza okumaliriza ng'abantu tukyababanja miliyoni 10 ng'ate tusupplyinze miliyoni 14 kiba kitegeeza ki nti twakuŋŋaanyayo just obukadde 4,700 mwogo omwaka gwennyini twagulayo kapiki katuyamba okutambuza amanda okitegeera ne tugamba nti katufuneyo mukibi titagamba I need more practical work than university lectures chovola banchijja mu university nga bwe bakisomesa kati tuli mu kuki applyinga kati tuli mu kugamba nti tulina business case ya muntu atunda amanda so senga olaba business eno okwagala okugikuza ne tusaamu akapiki ka miliyoni 5 akapiki ako fenga banyini business twagala kakolere business akaguza agamba ayagala kakole emyaka 5 kitegeeza bw'aba ayagala kakole emyaka 5 kabeera kaluzinga value Alhaji Umar Kabalungi tubeerawo buli Saturday ku saa 11 kabeera kaluzinga value akapiki ako nga kaluzinga miliyoni 1 kati guno omwaka kagenda luzinga value ya miliyoni 1 eyo miliyoni 1 jalabikira mu profit and loss account naye mu profit and loss account statement yayo naye mu cash flow statement ogenda kugiraba mu cash flow statement profit and loss account mu cash flow statement ezo miliyoni 5 zikulaga cash out kati tuyinza okwagala business eno tugiteeke mu kasente
financing. Ayinza okwagala tuteekemu ku bukadde bw'ensimbi financing. Senga ajja n'agamba senga tukeera ne tugamba nti twagenda okuyingira January nga wali ffe twali tubanja ne tugenda oyingira January nga batubanja. This is January. Senga tuyingira January nga batubanjayo tugambe akakadde nga kamu. Bwe batubanja akakadde kamu ne tujja ne tutambuza omwaka mulamba. This is January. By December, ojera December, pay 1 million debt in December. Batubanja akakadde kamu mu January. Oba mulaba bulungi. January batubanja akakadde kamu. Tugenda okutuuka mu December nga tusasudde 1 million debt. Kasitogeza n'osasula akakadde kamu by December. Profit and loss statement ejja kuwandiika 0. Profit and loss statement ejja kuwandiika 0. Kyokka ate cash flow statement ejja kuwandiika nti wafulumizza 1 million out. Oba okitegeera kyegambye? Batuba tugenza otandika kati tuli mu kufinansinga. Wano tuli mu operations, wano tuli mu investing, wano tuli mu financing. Kanfuka ndabo bansobola okufuna mark eya green okwawula. Wano tuli mu operations, wano tuli mu osirabye zino operations, wano tu investies, wano tu finances. So bwe tubeera nga tulina akakadde kamu bakatubanja ne tujja ne tukasasula pay 1 million debt in December, cash flow statement yaffe erina okulaga nti akakadde akamu kafulumye financing. So tujja gamba pay debt, tusasuddeyo debt ya 1 million. This is out. Kati twagala kumanya kye bayita net cash flow. Twayingiza 4.7 ne tufulumya 6. Kitegeeza net cash flow yaffe eri negative 1.3 million.
njagala obeere ng'ofollowinga bulungi. Mbadde mbikolera eri okiraba, mbadde mbikolera eri nga bwe mbikomyawo wano. So section 1 ya operating activities tuguze nga bwe tutunda amanda, twatandika n'emitwalo 7 ne tukola operation za miliyoni nga 14 naye twagenza okumaliriza. Abakajja oyinza okwebuuza 4.7 eyo evaawa? Eva wano. Twatandika January nga tubanja bakasitoma emitwalo 7 ne tutunda amanda ga miliyoni 14 ze sente ze tusuubira abantu okusasula, ne twagenza okumalako December ng'abantu tukyababanja miliyoni 10. Kitegeeza nti omwaka gugenza okugwako nga tukuŋŋaanyizaayo just obukadde 7,000. Ne tugamba business eno katugisigemu, kuba business ebyo ebintu bisatu bye bibeeramu. Obeera oyina ebyokola ebigitambuza, waliwo byokola ebigisigamu, waliwo n'ebyokola ebigyongeramu amaanyi. Okugifinansinga kwawukana n'ogisigamu. Okugifinansinga oba oleeta amaanyi, oyongeramu ssente. Wano ku investing oba oteekamu bintu ebigenda okuyamba mu kukola ssente. So ne tusigamu epikipiki ya miliyoni 5. Ne tugamba okay, twagala ekole emyaka 5, kitegeeza nti eba eruzinga akakadde kamu buli mwaka. Kati omwaka guno we guggwerako, pikipiki ejja kuba eruzinzeeyo akakadde kamu. Ye profit and loss y'okutulaga akakadde kamu, naye ng'ate yo cash flow statement etulaga miliyoni 5 kuba ze twagigula zaafuluma. Ne tugenda okugisigamu. Okugisigamu baali batubanja kukugyongeramu amaanyi g'ensimbi, baali batubanja akakadde kamu, omwaka gugenda okuggwako nga tukasasudde. Bizinensi eno eyina negative cash flow, naye njagala otunule kati. Okimanyi nti nno ekyaleetesa cash flow bintu baayagala cash flow eddemu ebibuuzo. Ekibuuzo nga nti kampani esobola okubeera nga ekola amagoba naye nga teri mu cash. Ekola amagoba naye nga terina cash. Katulabe oba kampani yaffe eno ekola amagoba. Tugenda kukola bwe tuti. Wano tuteekewo profit and loss statement. Tugenda kukozesa ekyo kyennyini tuleeteka profit and loss ke tuwandiise eri tulabe wano bwe kakola. Twagala kwebuuza eno business yayina sales za sente mmeka? Business yayina sales za bukadde 14. Obukadde buno 14 bwe bulabikanga sales. Kambuwandikise maaka ndala. Ne twebuuza business eno bwe yagula wano piki yakolayo loss, eyo loss nayo tugenda gireeteyo akakadde akamu. So tujja leeta wano nti erinayo loss 1 million. Eyo 1 million tujja giyitanga loss. Mumanyi lwaki tugiyita loss? Kubanga eno piki eruzinga value buli mwaka. So 1 million tugiruzinga, kati tugireese wano nga loss. Tugenda kwebuuza bwe tuteekamu ssente, bwe tujja ne tubeera nga tusasudde akakadde kano kamu, eyo si loss ate era si sales. Kitegeeza wano kweno section tuyinawo 0. Kati profit and loss statement ate yejja tulaga nti twatunda miliyoni 14, twakolayo loss just yakakadde ako kamu ze miliyoni 13.
ze million 13. Kati njagala otunuulire bizinensi eyo gye tulina. Bizinensi eyo gye tulina eri mu negative cash flow naye ng'ekulaga wali nti ekola amagoba. Abagagga bonna mu nsi bwe bajja nga bagenda gula bizinensi, ekyo kyenjagala kansubire nti tukyali ffenna Newton Buteraba House of Wealth, tusangibwa plot 23 Kanjokya. Ebintu bino ebisinga biringa ebiri technical naye tebakulimba tebiri. Bw'okatunuulira n'okafollowinga bulungi ogenda kategeera. Saagala ogezeeko kwenyeenya kansooke nzijuzeewo. Lero aba student bali batyo oba balabula lero kikambwe. Ebyo ebintu bwe biba buli subject ebeerayo n'akabeera nga kakunyiga. So kyembadde gamba nti bizinensi zonna njagala otunule ku lubaawo otunuulire bizinensi eno. Njagala otunuulire gundi eyo nti cash flow statement etulaga nti ono ali mu negative 1.3 million. Kasita business egeza n'ebeera mu negative, awo olina okulwana kuba waliwo obuzibu. Twandibadde twagala ni positive cash flow naye business yaffe n'ey'amanda eri mu negative cash flow, eri mu minus 1.3. Mariam Helen abuuza, how does the zero come about? Njagala okimanye nti wano ntaddewo cash flow statement, eno ntaddewo profit and loss statement. Kati profit and loss statement yo boba recordinga just ebintu bye tutunze, sente ze tufunyeemu, loss gye tukoze, kugamba loss eyinza okubaawo ne tulaba oba tusigaza amagoba. Kati bwe tujja ne tugamba mbuno actually sijja nagiyita zero, kanjiyite nil. We can't write anything nil, kubanga bw'ojja n'osasula ebbanja when you pay debt 1 million, bw'osasula ebbanja cash flow statement eriwandiika ebbanja ne profit and loss statement yo teriwandiika, kuba profit and loss ye eri mu kuwandiika bwe tutunze na bwe tukoze loss. Okitegeera? So lino ebbanja bw'ojja n'olisasula lirabikira mu cash flow statement nti sente ezo zaafulumya akakadde kamu, naye eri mu profit and loss statement eyo ebbanja terirabikirayo. Kachovola awo wali ku nil, bo balina sente zetwafuna zetwandifunye mu kutunda amatooke ne loss gye twakola ku pikipiki yaffe eno ne tubeera ne million 13. So 14 minus 1 ne tufuna 13. 104.7 minus 5 minus 1. So njagala kuwulira ku bibuuzo oba tulinayo ebibuuzo. Njawulira ku bibuuzo kuba kati njagala kugenda mu maaso kubannyonnyola. Waliwo omukyala Doreen abuuza, why is it negative and what does it mean? Okay. Doreen abuuza, why is it negative and
What does it mean? Both Bridget abuza, how did I get minus 1.3? 4.7 minus 5 minus 1. Nzize ntolako. Ziri zayingira. Eno cash flow statement. So tubala sente zayingira $1,470,000. Seruganda John. Sente ze twakwatako cash flow owandiika sente ze wakutteko. Waliwo abuuza. Sarah abuuza, how do I track all this? Do I need to create an Excel sheet? Yes, you can create an Excel sheet. Obola babata tracking bino tebabeera mu business, babeera batulimba. So John agamba 1 million came in from financing, but where did the 300 come from? John tutoddeko. John twabadde ne 4.7 minus 5 minus 1 tukutezayingidde ne tuzitoolako. Okay, tutunuleko ku lubaawo wano nina kenjaga okunnyonnyola. Cash in tulina 4.7 million. Cash out tulina twafulumiza 5 gula piki n'emu. Eno za piki zino za kusasula bbanja ze $1,600,000. So net cash flow egenda beera 4.7 million minus 6 million to equal to negative 1.3 million. Njagala olabe ekiri awo kyempandiise. John tuli bufenna kati. Lule Absalom abuuziza ekibuuzo ekirungi. Losi ya piki evaawa nga ate twagigula kukola. Bwe tugula piki twebuuza piki erina kumala bbanga ki? Kasita piki yogeza n'ogamba nti erina bwe tugula piki n'ogamba erina mmala myaka 5 ng'ogiguze $5,000,000. Mu business babala nti wawo kye bayita depreciation. Piki eyo egenda esuula value. So tuyinza ogibala nti buli mwaka egenda esuula akakadde kamu. Bw'ogula piki mu mwaka 2018 bwe banajja okuwaamu ssente mu 2019 oyinza okubeera omugezigezi n'ogitunda $5,000,000 naye amazima eba ya $1,000,000 nga 4. Ndi mu kuddamu bibuuzo. Mark Sadi agamba explain from the beginning, I didn't get anything. Lunkusa abuuza, what about $7,000,000? Anti twatandika $7,000,000. Twatandika $7,000 nga ffe tubanja. Twali tubanja mu January. Twatandika $7,000 nga tugibanja. Zino sente za mu 2017. So $7,000 sente zaffe tuzibanja. Kwogatta $14,000,000. Tugula bwe tubawa $14,000,000. Tubeera tufuna $14,000,000. Kyokka tugenza okuggalawo December 2018 nga tukyabanja bakasitoma $10,000,000 minus $10,000,000 ze tukyababanja bakasitoma. Kino kiba kitegeeza nti we received
we received 4.7 million in cash. Njagala wulira bibuuzo. Njagala wulira bibuuzo. Njagala buuza bibuuzo. How comes that 13 million is a profit? Namumagi abuuza nti how comes 13 million is a profit? 13 million is a profit kubanga profit and loss statement ye ekolagana na sales ekolagana na sales tugambe ne expenses oba okitegeera. So bwe tubeera nga tuyina twasupplyinga chako tusuubula bwe tusupplyinga wano nyinza kwongerako purchases tusuubula ne tutunda ne tubeera nga tubanja miliyoni 14. Business ya profit and loss ebala miliyoni 14 mwogwo omwaka nga tulinawo ka depreciation ka miliyoni emu ne tujja ne tubeera 14 minus 1. So profit and loss egamba profit and loss statement yo kyejjo tulaga ejja tugamba nti tulinayo gross profit miliyoni 14. Actually zino sina sell, this is tujja ziyita gross profit. Tulinayo gross profit miliyoni 14 less depreciation ebadde miliyoni emu ne tusigaza miliyoni 13 as net profit. Net profit. Gross profit mu kutunda amanda gaffe gross profit miliyoni 14 there's no one. Depreciation yelo seva mu pitch njakuwulira ku bibuuzo kuba kati njakumaliriza nga mbabuulira how to improve. Maria Helen abuuza nti if you count the investment of 5 million, why don't you count the loan payments? Profit and loss account, Maria Helen, profit and loss account yo tetwala. Profit and loss account tetwala loan payments. Loan payment profit and loss account tegitwala. Profit and loss account kyeyinza okutwala awo bayinza kiyita ka interest kwosasula ku loan. Your profit and loss account ebeeramu sales na expenses, sales minus expenses, sales minus expenses. Tebeeramu loan payments. Kati cash flow statement mwetuwandiika sente ezifulumye kyozibolabye tuwandiise miliyoni 5 tuziwandiise mu cash flow statement. Banaye temwerabira wano wonna cash flow statement
kali keka profit and loss statement. So eno a cash flow statement. All right. Okay. If William Katongole Chigandaga, if I pay out salaries, let's say to workers, to the some loss, eyo si loss. Mu profit and bosasule emisala, eyebera cash outflow. Cash outflow. Mu cash flow statement. Chokate eyebera expense mu salaries mu profit and loss. If you pay salaries, bosasule emisala, cash flow statement ejja kugiwandiika nga outflow salaries. Ate profit and loss account, profit and loss statement, yo ejja kugiwandiika expense salaries. All right. Ebisigadde njagenda mbiddamu kuba kati njagala kubatwala wano wenjagala. How do we improve cash flow? How do we improve cash flow? Abasinga bagamba bantegeera. Abasinga bagamba balinga bakite. If you say 13 million is profit, where is capital? Salibadru kyetaaga ogende oddemu osome. Okay, Katega Mike abuuza, why is there nil in profit and loss? Mulimu nil mu profit and loss kubanga profit and loss account tewandiika sente ze tusasudde mu bbanja. Profit and loss awo yo ekyo si kyewandiikako. Kalemera Moses abuuza, capital business yatandika na mmeka? 7 oba 14. Business eno tuli mugibalira. Business eno tuli mugezaako kugibalira ngeri gyefulumiza na gyeyingiza ssente. Ekyo tetuli mu kubala magoba ga leero. Tuli mu kutunuulira ngeri gyefulumiza na gyeyingiza ssente. Kyova olaba twatunuulidde nti twatandika tubanja abantu 7,000. Twatandika tubanja abantu 7,000 ne tukolayo emitwalo gyaffe 14 naye ate tugenza okumaliriza. Friends, twatandika n'emitwalo gyaffe 7 bwe tumaliriza n'emitwalo gyaffe bwe tutandika n'emitwalo 7 mu Jan ne tukolayo ssente ne tusuubula amanda nga bwe tugagabaga miliyoni 14 naye twagenza okumala mu December nga tukyabanja miliyoni 10. Ekyo kiba kitegeeza nti tulinayo obukadde bunamu emitwalo 7 bwe twakwatako bwokka mu cash inflow. Ne tugula piki ya miliyoni 5 eyo cash outflow. Ne tusasula n'ebbanja lye baali batubanja lya miliyoni 1 neyo cash outflow. Kati business eno ekulaze nti yo eyina ebbanja lya kakadde kamu. Teina banja eyina gye bayita kugamba cash flow yayo eri negative. Eyina negative cash flow ya 1.3 million. Kikino kyenjawo babulya kasita business yo negeza nebeera ne negative cash flow. Eyo business ebeeri mbuzibu. Kulwaki? Kubeebeera ebonaabona okufinansinga operations zaayo. Business yonna kasita ebeera negenda mu negative cash flow eba egenda tandika kwewola nsimbi. Era kasita etandika okwewola ensimbi kyekwe kutandika ekigo. Kankuwa ekyokulabirako. Bwogenda mu arcade wano mu Uganda, bwogenda mu arcade togendangako mu arcade. No, togendangako ku arcade
n'ogisanga nga bagigadde nga bagadde edduuka ly'omuntu naye ng'edduuka lye bagadde ebintu bikubyeko munda mutera okukiraba not so mutera okukiraba n'oyingira arcade naye ng'amaduuka mangi maggale n'oyingira arcade n'osanga edduuka balitaddeko kufulu landlord ayitaddeko kufulu landlord ayitaddeko kufulu landlord ayitaddeko kufulu edduuka eryo nze bwe mpampitawo kati nga asomesa business mmanya nti oyo ali mu negative cash flow. Negative cash flow kitegeeza nti tokyalina ssente ezigenda okukuyamba okulwaninga bino ebintu ebisatu naye okusingira ddala ekintu kino ekisooka kyolaba wano okiraba kino buli lwobeera ng'olaba edduuka baligadde kuba wano we wali operating activities tulinamu buy and sell chako tulinamu parent tulinamu pay salaries ezo ze operating activities byebintu ebiddukanya business kasita cash flow yegeza nebeera mu negative nga bwogiraba eyo ngeri mu negative -1.3 era ojja sanga abakozi baagala kwekalakaasa nti emisaala giruddeyo okitegeera emisaala giruddeyo oba ojja sanga nga landlord agaddewo nti ono rent nga aluddeyo ojja kusanga nga abakuwa chako wali abakuwa chako nga bakugamba nti tetukyasobola kukuwa nsawo 8 kuba ziri ensawo zetwakuwa tewazisasula zonna. So negative cash flow eva kuki kankubulire byevaako abantu obutasala costs buli lwobeera nga rent wo mungi abakozi bo bawa ssente nnyingi nga n'ebintu obisuubulira ku bbeeyi ya waggulu manya ogenda kufulumya cash outflow agenda kuba mungi nnyo kyokka ate bw'obeera nga bu sales ezo ziyinza n'okuba nnyingi naye ng'abantu tobajjaako cash nga tokimayo ssente kitegeeza nti nno ogenda beera mu negative cash flow. So kyolina okusooka okukola namba emu sooka osale costs. Wano waliwo omukyala yazze client wa House of Wealth ng'agenda kutandika saloon. Twagenza okuba budget yonna gy'ayagala okutandika nayo saloon ng'ataddemu ebintu ne tutandika okugenda nga tubisala. Yabadde ataddemu nti agenda kwetaaga hair dryer eyo gye bateekamu omutwe. Hair dryer gye bateekamu omutwe ya $50,000. Kyokka ekola omulimu gwe gumu ne hand dryer ey'emitwalo 6. Difference eri nti hair dryer eri faster, hand dryer eri slower naye ya $6,000. Kati ne mugamba nti omanyi kyolina okukola tusooke engeri business gyegenda okutandika obutandisi tusooke tuleete hand dryer ey'emitwalo 6. Cut costs. Omusajja omugezi ennyo gwe bayita Cicero yali mu Roma yagamba frugality includes or consists all the other virtues. Nti obukekkereza enneeyisa ey'okubeera ng'osobola okukekkereza erimu enneeyisa ennungi zonna. Omuntu ng'asobola okukekkereza abeera ayina enneeyisa ennungi zonna okitegeera. So ojja kusanga abantu batandise boutique agitadde awantu ng'awantu wa bbeeyi nga renti wa bbeeyi awo weetegeke negative cash flow ejja. Ate negative cash flow kasiteegeza neeruma bweti eba ekusindika kati mu finance. Negative cash flow bwejja omanyi weeva nti operating activities zo tokyasobola kati kuzifinancing nga tosobola sasula bakozi, tosobola sasula rent, tosobola nagenda kusuubula bintu ebyo byennyini. Kati ng'otandika okupipira ng'olyoka ogenda weewola financing nga weewola nga inflejja. So kyenjaga obategeeza cut costs.
ekyokubiri kyolina okukola to improve your cash flow, cut stocks. Kendeeza ku mujjuzo gw'ebintu gw'olina obijjemu ssente. Okitegeera, Abannayuganda bangi mubeera n'edduuka, edduuka lirimu ebintu by'otannatunda okumala omwaka, bikutte ssente. Osasula otya rent naye nga buli kintu ekintu ne kibeerawo ne kimalawo emyezi 7. Wasuubula ebintu. Kampuni eno eyampangisa okusomesa abannyini mabaala mbagamba leeta ebika by'omwenge bye bagula. Toyinza beera mu kyalo kilomita nga 10 okuva e Kampala oyagala tandikayo bbaala. Abantu n'obaleetera black label, red label, blue label, Zappa, mbugu oyagala kukola bbaala yo nga yakabi. Egyo emyenge egyo giba gigenda kukwata ssente. Obeere ng'osasula rent, just emyenge egyo gibeerewo. Toli mu business yakola magoba, oba obiri mu business yakulaba ku bintu by'otunda. So njagala obeere nga oleeta ebintu ebitambula, ebyangu okutambula biveewo. Obeere ng'olina positive cash flow. Toleeta bintu n'obeera ng'obiraako nti nze suuka store yange yiye ejjudde. Ebintu ne bimalaawo emyezi 7. N'osasula emyezi 7 rent ng'ebintu obirabako, obeera toli mu business. Ekirala, akakodyo ke tukozesa abakola business, you delay payments to suppliers. Obeere ne positive cash flow. Supplier oyina engeri kyobolaba companies ze bayita ez'akabi ennene, gwe genda ozirabe. Companies ze bayita ennene ezo zolazi MTN, toyinza genda mu MTN oba Stanbic Bank oba Centenary Bank n'obeera ng'oli supplier, tugamba oli cleaner, osupplyinga cleaning services oba osupplyinga mmere, ne bakusasula ssente kwolwo olunaku lw'oleese emmere. Toli kiraba. Era olumala okusupplyinga ng'obawandiika buwandiisi kapapula nti nsupplyinze ng'ogenda, they delay payments. Kyokka nga be bagagga. Banka nga Stanbic Bank ekola obusiriivu n'obusiriivu bwa Uganda. Naye basupplyi basasula oyiseewo omwezi. N'ekineewuunyisa nti ffe abatannakola bizinensi ezikuze tetusobola na delayinga supplier. Akuleetera emmere omusasula ku olwo, akuleetera akusiimulira omusasula ku olwo, akuleetera stock omusasula, kweka buli omu omusasula ku olwo, seefu ogenda ogigulawo nga nkalu. Delay payments to suppliers. Company ennene bwezitoozo bwekizikola. Kyova olaba abakozi ezo kampani ezo zibadde oteebereza okuva lwe Centenary Bank lwe yajja yakamala emyaka nga 25. Wali owuliddeyo abakozi nga beekalakaasa nti ssente teziriyo ku musaala, ssente teziriyo kwaka, omusaala gwaffe gwaluddeyo. Tebakikola. Bo tebakikola. Bamanyi okubirwaninga ne bamaintaininga cash flow. Bw'ojja n'obalongoosereza bakusasula wayiseewo omwezi. Ate bamanyi okugamba nti tusasula buli Lwakutaano. Kati gwe n'olwawo okujja nga baggalawo. Toyinza gamba nti kojjenca baga ffe tusasula omwezi guggwako, ate tusasula buli Lwakutaano olusembayo mu mwezi. Okitegeera, bamanyi n'okikola nga bakikole kwegamba nga bamanyi n'okukikola kagenderere. N'oleeta ebintu byo byonna ne baga nga sigini kyeno tetugiraba. Okitegeera. So naye ate mu kudireyinga okusasula ssente z'aba supplier, saagala oli azaamaanye bizinensi yejjaggwa. Okulwisaawo okusasula kyawukana n'okuli azaamaanya. Byawukana. Okitegeera, byawukana nnyo. Okitegeera, bwe mba nkola eyo abasajja abanzimbira ennyumba bakimanyi. Ojja n'oleeta omusenyu ne tukola n'ojja n'okima ssente. Nze erinnya lyenzimba nti oyo omusajja musasuzi. Kati toyinza kujja n'obeera nga wakaguyiwawo n'onkaayanya nti oyagala ssente otya. Okitegeera, abajja ne bakuteekamu amazzi, bapulamba, electrician, bonna abajja okunkolera. Bwe bamala okukola ku kizimbe omaze ssente ezo nyinza n'ogamba okay,
ngenda kuyitayo oyinza okunkubira nti owaye mukama wange tumaze nga lwakubiri naye ngamba okay bwe muba mumaze ndi bize nnyo naye kampiteyo ku lw'omukaaga ndabe bye mwakoze ndyoka ensasule teeberezaawo ejo zonna ennaku nnya I've delayed to pay naye ensasula but I've delayed to pay. Muchibi abuuza Newton, will they have the trust to give me their service? If you build the name of paying, Kastobera mu Game of Thrones mulimu family gye bayita Lannister, they pay their debts. Zimbe erinnya nti osasula ebbanja ojalaba nga bintu babikuwa. Kanono kakulu kenjagala okusembyayo, reduce the credit period offered to your customers. Gwe basapulaya bo oluddewo okubasasula kati ate gwe bano bakasitoma abo abakugulako oyina okufuba okulaba tebalwa na ssente zo. Okitegeera, oyina okufuba okulaba bakasitoma abo ate gwe ababo basasulirawo cash. Naye bizinensi zonna ezigenda okusinga okugwa wano e Uganda njagala ogenda ozikebere, ogenda okukebera ebitabo byazo n'olaba cash flow nga bambi batundira ku mabanja tebabanja bakasitoma nga baludde ebitabo. Nina bano bonna abegambye abantu bensomesa ngenda ne waliwo kampani eyo yampangisa kati ndi mukola mentoring ngenda nenkebera ebitabo byabwe, ngenda okukebera ebitabo nga balina ebbanja nembabuuza nti gana amabanja bano balina gasasula ddi? Abantu bakubira amasimu bakusasule, bakubira amasimu. Toli mu bizinensi yakuwola ssente, ffe tuli mu bizinensi y'okuwola ssente. Ffe abantu ffe tubawa nti kati ennaku 3 mujja osasulira, naye gwe atali mu bizinensi yakuwola ssente. Omuntu bwageza nanywa omwenge ku bbaalayo leero enkya lwaki ajja okunywa nga tasasudde? Otunda mmere, oli mu bizinensi ya restaurant, bizinensi ya restaurant etunda mmere, naye n'ogamba nti nowagabye emmere ku bbanja, oli n'agirya nemuwa protein nemuwa amagezi n'afulumyako nemu mu toilet n'olyoka ngamba mbu akomewaayo ali endala ku bbanja, oli mu bizinensi kyeyo. So njagala okubategeeza nti House of Wealth tuliwo okubayamba okukulaakulanya bizinensi zammwe. Tusangibwa plot 23 Kanjocha Street, Kamwocha, Lunkose Regius Kalebo abuuza, so you don't want your suppliers to be in business. Ekibuuzo ekyo ky'obuuziza naawe nga ate kimalamu amaanyi. Okulwawo okusasula n'obutasasula tonnabyawula kwegamba. Bwe ndwawo okusasula si musango mu business. Okitegeera, bw'olwawo okusasula si musango mu business kasita osasula. So osobola okukozesa eyo chance wabo basupplier babajja okubanga bo bali relaxed n'obeera n'ebintu byabwe emyezi 2 myezi 3 tonnasasula. Okitegeera, so mbeera njagala okimanye nti akakodyo leero tuli mu kusoma ku cash flow, engeri gye tumanaginga mu cash flow. So nagambye esooka cut costs, cut stocks, delay payments to suppliers, reduce payment period. So Newton Buteraba House of Wealth temwerabira tuwa financial advice bwe mukuba essimu yaffe ya 0706 582 868 buli ssaawa ya mitwalo 3. Bwe mujja ne tugamba nti nomwagala bw'oba oyagala okugula ettaka ng'oyagala kugula ettaka through House of Wealth, tulikunoonyeza ne tulikebera paka lw'olifuna n'olifuna. Tucharginga just 10% bwe tuba ffe tukufunidde ettaka. Tusobola okuzimbira ennyumba ezo ze services zaffe, tusobola okuzimbira ennyumba ze z'abapangisa ffe ng'aba House of Wealth. Kino ekibiina eno lesson ebeera mpanvu, njagadde okugezaako okubireeta. So nkusaba bw'oba oli eyo osobola okudownloadinga ka video n'ogezaako okupiikinga ideas, naye ng'ekinaaba kiganye osobola okujja wano ekanjokya mukama abankuumire. sharinga video eno olw'okwagala okweggwanga, olw'okwagala abantu abalala bayige. Mukiibi Taita agamba n'okuwola sseba abantu bazibu naddala ffe abawola ssente webale kusomesa. Reduce payment period bwetyo tumaliriza. Contacts please 0706 582 868. Newton Buteraba House of Wealth, mukama abankuumire. Bye.